kusinza Yesu abalala balimba. Songarachi ndi honest worship Uganda. Ndi mchala mlokole. Atenga njagala nyo worship. Obulambu wangu obomo yobuchusidwa. Wow. Chenali njagala kuchakubela great worshiper. Okay. Atenga omulama kwa timu eno kuyimu saba sinza. Esef chano bitegele seru wakabi ku Mike iranga truli ku Honest Worship Uganda wantuli matuga 12 iranga. This is the best group I have known, the best gospel group. You've seen their work on WhatsApp, on Facebook, on YouTube, and this is a very nice team. Sokula banyama kale so abantu baga kumanya anyu mulungi chono amanya ganze na chibane kasanga yanga ndi member Honest Worship Uganda. Okay, so tunayimba sandwa wabayimba bwati nze mona ja kushoya yange nga sandwa ayimba atalika bwati banda batugobera sandwa abantu baga lokumanya omuchalo no mulungi ddala duwa chali mu Honest Worship natabira mu group ndala. Ekisooka ensonga lwaki ndi mu Honest Worship Uganda. Ndi mukyala mulokole. Ate nga njagala nnyo worship ku mutima. So ensonga lwaki nasalawo okujoininga Honest Worship Uganda. Ate nabo ne batankaluriza ne banyaniriza. Wow. Kitegeeza these are welcoming people, eh? Yes. Were you the first person to join or you found some people in? Yeah, na nina balazi na sanga. Okay. So nanga neva nani biza na mira chitungo kubo. Aya chiongo niyo. Wajoyi ningu utia. Okwanga. Wajoyi whatever ba yimba no wajoyi ninga wado ya kuita. Over it was a church call. How did you join Honest Worship? It's so kind of didn't know mtimo ogwaga lokusinza mukama mu moyo ne mazima. So kati wenalaba timu yenu yali ekulabukuzi kati nga nange ne banda bamwe kye kyo kubanga njaga nyo kusinza mukama. So ne basalawo banyani bizembe yinde. Okay, yes. Mwaka kigwa jo yinga muno bavu mwaka gwede gwede bidungi kibyo funye mwanisi wa shipia fenu. It's so kera dala obulambu wango obomo obuchusidwa. Wow. Eshe omuntu omulokole asobola kitegeera njogera kulamu obwomu ne level ya worship ekuzise. Okay. Do you think this group is supportive enough to carry on your talent? Yes. As a musician? Yes. We have missed you so for 5 years to come. As an individual? Yeah. Ndabanga ngenda kuba chenali njagala kuchakubera great worshiper. Okay. Atenga omulama kwa timu yenu kuyimu saba sinza. Kati nchidaba mumiake jijambasi. Okay. Yes, Bakaji, are your friends happy with this worship thing? Yes, basa nyufunyo eda bad supporting yashari. Okay. Kwa yongida yu masu nacho. Muyimbi chi, baga kwa kumanyo muyimbi chi wa gospel yo the female artist in Uganda. Akuinspire ni wakubeira kumuyo mulungu wa gospel. Justin Nabosa. Wow. Yes. Nabosa, you are an inspiration to some of the people in Uganda, and I wish you keep it up. Nabosa kati akulavi. Ila message ya fajifunye. Nabosa umegumba kuhuchi. Actually, I know mutima gwa worship. Bwabanga asinza, obuli okubera uko akatonda, ate kintu kya kulala ganti akyagala. So, cheche chisinga okumunja gazi. Wow. Yes, sir. Kati twagala okumanya ekirala. About your talent. Yeah, oyimba dobozi ki Sandra? Oyimba soprano. Soprano. Okay. Emmanuel tukusinza Yesu abalala balimba. Yesu yegwe atalimba. Wow. Banai. Nze seru ya yimbe ndeku. Nindi mundeko. Na ye kuchenda bye wanole ilo. Vyo kuyimba. Temudamu kumbara. Nze mbifudemu. Abali yonga bantu wala ngomu yimbi. Wano banda zenti nze. Chile vika jine chizibu. Kati Sandra, you have a nice voice.
there is a girl down there. Aina talent yeyo. Aiza okuba simulukole. Aiza okuba nga tayimanyi na gye bagenda. Tayimanyi kiddako. Nenga bwalaba ng'oyimba alowooza ekyokola bwafuna omukisa ogwo kiso kyusa obulamu bwe. Omuwa magezi ki? Ali wansi omuwala omutongavu. Amagezi genyinza okumuwa nti omutima gwayina tagusuula. Abeere nago kubanga tomanya lunaku lumu. Kubaffe byaffe tukkiriza Mukama nti yakuteeka awantu. Lunaku lumu Mukama abajja kujja owooli akuteeka awantu awalala. Nga gwe teweetemedde, teweesalidde magezi, teweeyiriza. Yaffe abalokole tukkiriza nti Mukama yatutemera amakulu. Osinzi wenga Yesu wewe chitiwa bantu bonna leka bamanye. Fama kezi gafe gabula manyi gafe gakoma na emu kwetu babalamu. Na honesty, nana ina ine vilozo vizimba. Vizimba. Ya chenyezo kugamango jeko party ya music. Ba ine vilozo vibatuwe bituzimba. Mwari mkozeko video yonu, ili official. Ntubadde tunaba kola video neri official nenga tugenda zikola ko mbwanga subira ti abantu balinde ti ndoze mwaka guno ibunabira ko tugenda. Yes, that's good. Kali tuyanza tuyanzege banange abatugoberera Sandra yoyo owa Honest Worship Uganda. Sandra, wali abantu abakulaba eyo abakumanyi batumireko obagasenye kine kyoliko? Ntumira mami wange. Yani amanya nani? Mami wange Luede Margaret. Luede Margaret. Yes. Ne daddy wange Mr. Sawagude Samuel. Bali ruddawa. Bali matuga. Tuyanza nyo Sandra banange ati pula sagala bimaranze. Nange binyita bisoyeko na ye munsonyi we Sandra kamutwale mwebali tugoberera SF channel itegere sero wakabi mwebali nyo bali ddala. Hey there. Abalabi baffe mwena aba SF channel Uganda. Mwebale nnyo kutulaba era mwebale nnyo kusupportinga channel eno. Nze Sandra nakiboneka okuva mu Honest Worship Uganda. Ya osobola okusubscribinga ku YouTube channel ya fe Honest Worship Uganda. Music wafe abeerayo ne ku Facebook page ya fe. Music abeerayo. Mwebale nnyo kutwagala, mwebale nnyo kusupportinga team.